Ku nkomero y'omwezi oguwedde, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yagenyiwaddeko mu ggwanga lya South Africa okwetaba ku lukungaana lw'ebyobusuubuzi olwategekeddwa abakulu mu mawanga gombi. We wanted a market for our increased production in Uganda, fruits, vegetables, beef, dairy sector, pharmaceuticals, cosmetics. We came with more than 60 to 80 companies, I think, and about 150 people. Mu lukungaana luno era wabaddewo n'omwoleso ogw'ebintu ebikolebwa kuno, Museveni bye yalambudde. Oluvannyuma lw'olukungaana luno, Museveni yafunye ensinkano ne Bannayuganda abawangaalira mu ggwanga lino okwongera okubakunga okusiga ensimbi okwabwe. What Mbile was talking about was the unseen purchasing power of Africa. Museveni yategeezezza nga bano bwe basobola okusonyiwibwa emisolo okumala ebbanga singa baba baliko bye batandiseewo okuwa Bannayuganda emirimu. But if you come and you start a factory, even if we don't charge you corporate tax for 10 years, the people you have employed are earning income, which they were not earning before. And they are now paying income tax. So already you are contributing to the tax, but indirectly. Okutala kwa Museveni kwawadde Bannayuganda erudde n'essuubi. Abantu abali mu kofi, abantu bali mu kusiga baleete batunde, obutale buguddwawo e South Africa. Ebyenyanja nairo pachi muleto obutale bugudde. Bino president yasayini nze yatuguliddewo ffe Bannayuganda kukola ki? Kuleta bintu. Philip Kakulu, omu ku basuubuzi abagundivu mu ggwanga lya South Africa, agamba waliwo emikisa mingi abalimi n'abasuubuzi mu Uganda gye basobola okufunamu singa gavumenti yaako ne baako n'engeri gy'eyamba. Tulina obutale, olaba mwakutenge muno mwoli Pretoria ne Joburg. Singa tuteekamu akatale, kayinza okukola kusinga n'akana kasero. Manya katali kana kasero sentenze kayingiza. Kayingiza emididi y'obuwumbi. Kati bano abantu basobola okwekolamu omulimu ne babeera mu katale ako. Ne tutandika akatale akalala Bannayuganda we bali abangi e Durban, e Cape Town ne East London tusooke ku butale obwo obusooka. Tukitegedde nti Bannayuganda bangi abakola emirimu egy'enkizo mu South Africa omuli n'abasawo ab'ekikugu, bayinginiya, so ng'abamu bali mu byabusuubuzi.